Hi everyone and welcome back to Miss Independent Yugi. Olwaleero njagala kwogerako nammwe ku nsonga ya openness in relationship oba mu bufumbo. Gwe wenna ng'oli mu mukwano oba oli mu relationship oba oli mu bufumbo, mugaso ki ogw'okuba ng'oli open eri omwagalwawo? Ebiseera ebisinga abagalwa baffe tubakweka ebintu bingi ate mudda ebireeta obukyayi wakati wammwe. Nabadde ntambula eyo ku social media ne ngwa ka video k'omuwala Lucy ennaku zina kadde ka trending. Is it Lucy Joyce? Erinnya sirijjukira bulungi nga yasse omwagalwawe oluvannyuma lw'ogenda mu ddwaliro ne yeekebeza ng'ali HIV positive. Ng'ate kira we yakuza confronting a boyfriend we omulenzi n'amulaga nti kituufu mbadde mulwadde era nga ndi ku ddagala. Banange, which level of selfishness is that? Daladalo siri kote, walwe bintu mbitali nza kusiri ikirida mbola mu. Bosala okwagala omuntu, oba okubeera mu relationship n'omuntu, oba okufumbirwa omuntu. Oyo omuntu aba afuuse kitundu tundu ku bulamu bwo. Like it or not, abajja kumanya. Small background. Family yo. Simanya status yo. Waliwo ebintu by'otalina kumukweka. Ng'olina okubimugamba ne yeesalirawo oba akwagala oba akuleka. Ekyo kye bayita omukwano ogwa ddala ddala. Era gwe wenna ali eyo ng'ogamba nti nze njagala nnyo gundi naye ate sisobola kumufiirwa. Obulimba. Omuntu gw'oyagala kitegeeza nti happiness ye ne waba tali naawe ekusanyusa. That is true love. Ate abasinga tetugiyina. Omukwano gwe tulina guli selfish, tweyagaliza ffekka. Bw'aba talina nga tajja beera na mulala. Eyo si laavu. Laavu kwe kwesonyiwa gw'obadde oyagala olw'ensonga ezimu n'omuleka nga gwe waba naawe tomuwasanyu. Naye ate ng'okimanyi gy'ali ajja funa. Ng'okimanyi gy'ali ajja funa essanyu. Toyinza kusiiga mwana wa munno bulwadde. Muleke kale abwefunire. Ng'ekyo tukijje nawo waliwo kapozi ziriyo nga awomu mulwadde ng'omu si mulwadde. Ate kambabuulire nga gye bali nga bali health ate nga bawangadde n'okuzaala ne bazaala. Abantu beegatta nga tebakozesa condoms nga tebalamu. Mugenda mu ddwaliro ne baba advising nga ne bababuulira how to live that life. Is it called discordant couples? Yeah, nga bababuulire nga gye mujobeeramu wamu bakaseera bwe kati temulina kwegatta wamu babwe muti gye bali. So mubuulire waba kwagala ajja kusigalawo gye bali gwe bagambye nti ndi positive n'agamba nze nkwagala. We can do this. Era ne babeerawo. Naye n'olimba simanya nze sizaalangako ng'ate olina abaana. Omusajja n'akitegeera n'atuuka ne kimuleetera resentment gy'oli n'awulira obukyayi gy'oli oluusi ne muvaamu ne breakups. Oluusi alinza obutakukyawa. Naye ajja kubaako n'obukyayi ng'agamba lwaki yannimba. Abamu si buli musajja nti ategeera kye kimu oba si buli muntu nti ategeera kye kimu nga gwe otegeera. Gw'olinza ogamba katini nnyo ng'omulala ajja kalaba nti kanene nnyo. Waliwo ebintu ebimu ng'omuntu olinza omulaga nti nno kitini nnyo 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 naye ye ng'ajja kiraba nti kinene. Okitegeera. So tolinza kumala galimbalimba bw'otyo ng'olimba omuntu gwe n'olowooza nti it will be well with you bambu bijja kuggwa bwe bityo mu bulungi. Oli ekikolwa kyakoze ky'okutta si kiwagirira nkivumirira. Omuntu ne bw'aba akukoze obubi obusembayo. Bannange death is not a punishment kuba teri muntu afa nadda. Yes, yeyonoonya obulamu bwe nti oli agenda kumala ku ddagala obulamu bwo bwonna bwonna. Naye ekibonerezo ky'okumutta si kyekyadde kimuwa. Sometimes ebintu tulina okubireka. Let it go. Free your soul. Musonyiwe. Mwesonyiwe. Tambula omuviire. Never look back. Ojja kuwulira ng'oli light. Naye si topic endeese ya forgiveness. Topic endeese ya kwogera kubeera open. Bw'oba oyina ensonga okimanyi ewamu muli baffe. Munno mubuulire omugambe mukwano. Onjagala era nange nkwagala. Naye nina ekizibu nti kizibu ki? Timunnange tudduka ekiro. Agamba oba tujja kisalira amagezi oba we shall play over it. Omanyi tiwaliwo omuntu gw'osobola ogamba ekintu ng'ekyo nga mu butuufu akwagala deeply. N'agamba mukwano we can play over it. Tujja kunoonya abasumba, tujja kunoonya aba sheikh, tujja kutambulira. Nze nina be mmanyi nga they are like that. Nga te weebali nga teyamukyawa. So tulekerawo okuwoza nti nno nti wawawawambo oba biki. Nedda. It's not right. Omuntu mubuulire amanyi ky'ayingirira.
Omuntu akwagala ajja kustikinga, omuntu atakwagala ajja genda. Ate ne waliwo n'omuntu akwagala naye nga ajja genda. Tekitegeeza nti waba agenza yabadde takwagala. Alinza okuba y'embeera tajja asobola gikwasaganya. Which is understandable because you can't drag someone into your mess no government ajja bitegeera. Oba ajja kubigumira. Si ffenna nti twagala obulamu okukalubiriza obulamu bwaffe. Okitegeera? Nange kamwa kwogera olinza okungamba ndi positive ne nkugamba mukwano nkwagala nnyo naye tukome wano. Kubanga sigenda kweteeka ku bunkenge. Naye omuntu tomudinayinga opportunity kwesalira oba nange teri kintu kirummanga ku muntu kukulimba n'obizuula oluvannyuma. Yogera amazima gali kufuula ow'eddembe. Mugambe mukwano nti wangi onjagala naye ABCD. Yeyina ensonga eri mu ddiiro. Omuleke yeesalirewo oba asigala oba agenda. Naye ddala ddala mutima nabakyogo mbu onjagala ddala ddala gwe bootuula wansi. Oba banange zisimanyi mu abantu abalimba baagala bamu. Oba mu mutima mu mitima gyammwe deep down there mubeera muwulira nti muli fine. Muba muwulira nti obulamu buli okay. Like simanyi bw'otuula awo n'olimba omwagalwawo about your status. Imagine status ng'okimanyi nti ogenda musiga obulwadde. Waliwo abalimba naye n'akufaako kangambe. Ye n'asalawo okukozesa akapiira era n'agamba tukozesa akapiira. Nga gwe tomanyi lwaki akeesibako. Oluusi ne yeekwasa kiri nti saagala funa lubuto naye ng'akuprotectinga. Naye n'osalawo ogenda live nga temuprotectinze. Ng'okimanyi nti obuyina nga nawe ogamba ne kambo musiige ndowooza bw'anaakitegeera nti abuyina already ajja kuba talina option kundeka ajja gamba kasigale nange gwe mu bwongo bwo w'oba olowooza. Abantu balina obusungu, abantu emitima gyakaluba, abantu emitima gyafa. Agenda ne bamugamba nga yali yeekebeza dda nga tabuyina ate abadde yeegatta nawe yekka nga jjanga akubuuza mbuokonfu mbomubuulira nga bw'obuyina mbuyiwa confessing. Obulamu tebuyina supeya. Singa gayo oyo simusalira musango. Era siri mu kifo kisalira muntu musango naddala ffe mu Buganda tetusalira mufu musango. Sisobola gumusalira. Naye singa ayogera amazima osanga eyo situation teyandibaddewo kati oli agenda mala bulamu bwo bonna mu kkomera. Ng'aliko n'omuzima ogumuhauntinga. Naye ogunaaba tegumuhauntinze naye talinza kubeera na conscious ng'eri okay. Mpozi nga naye kennyini aliko ekikyamu ku mutwe. Ne bw'anaagezaako okuteeka mu bwongo bwe okugezaako feeding obwongo bwo bugamba nti yeah, he deserved it, yatulimba, he deserved it. Tekijja mumalira era ajja kuba n'ekyo ekimuyigga. Tajabira na clear conscious obulamu bwo bwonna ne bwe banaaba musibye. Naye nga byonna bireeteddwa ki? Being over secretive. Butabeera open. Nze simanyi bw'oŋŋamba nti onjagala ng'ate onkweka ebintu ebimu. Oba oyogera n'omwagalwa ebintu obyogera mu matobotobo kugamba oli awo totegeerekeka. Sigambye nti ate weeyabye weemaleyo nedda. Naye waliwo ebintu ebimu by'olina okubuulira omuntu. Oba okimanyi nti mpozi kungo okimanyi nti omwagalako bw'agaze ogenda musuulawo enkya. Naye oba okimanyi nti olina olugendo lw'oyagala mutambule naye mutuukeko we mutuuse. Bannange mufuube nnyo okubeera ab'amazima. Omugambe mukwano kino. Ate bannange kankubuulira buli bw'obeera ng'oli mwerufu eri omwagalwawo. Kiyina engeri gye kireetamu essanyu mu bulamu bwammwe. Kiyina engeri gye kitambuzamu obulamu. Kati kanku example okedde ku makyo olina omwami w'omwe muli bafumbo. Aguze poloti naye abadde agenda gigula najja n'akugambako n'akutwala ng'agigula. Ddala ddala omusajja oyo tolaba nti kikuwa essuubi okulaga nti omusajja ono anjagala, omusajja neeyabiza, omusajja kugamba planning a future nange, omusajja ambala mu bintu bye. Naye ati kati example endala olina omusajja aguze kapoloti akukuta nako okaguddemu, how do you feel? Takugambye nti oba munnaye mukwano nina ettaka lye nagula ogudde ku mpapula. Omubuuziza mbwe nakagula naye nga kakulaga akagula myaka ebiri oba esatu emabega abadde aplaninga kutwalayo ddi oba kubuulira ddi. Kitegeeza alinga agamba nti anytime gogenda va mu bulamu bwe kubanga waba agenda beera naawe era oba olikategeera. Kati aba alina issue, aba alina nsonga ki gy'akuwa nti munnange eno ensonga bw'eti ne bw'eti yeyaviiriddeko kubanga nabadde mbikweka. Nedda.
ebintu ebimu tulina okwebeereramu aye tulina okuyiga okubeera abamazima eri abaagalwa baffe n'abeerufu bannanga obwerufu bulina engeri gye bukufana ezo simanyi nze ndifiira ku mazima kozi nze si pretending nga A njiyita A ne B njiyita B nze nkubuulira nti gundi kasule onjagala nti ye kino na kino na kino na kino n'abigumiikiriza nti ye nze seeyisaako bwe ziba zivuddeko ziba zivuddeko sijja kwefula nti am okay nga siri okay nedda bwe mba nina ekinnuma nja kikugamba naye n'okukuta n'okukuta na bino n'okukugamba n'obeerawo ng'ebyama bikujjudde ku mutwe kiri kino kiri toyogera anyway saagala kulandaganyo the point yange ebadde yakubeera beerufu let us try asin tugezeeko nnyo okubeera beerufu kiyina engeri gye kisettinga omwoyo gwo kiyina engeri gye kikufuula ow'eddembe kiyina engeri gye kipromotingamu health relationship kiyina engeri esimanyi nakumanya byabbagamba naye ndoboza kankomaawo olwaleero mbaagala nnyo omwebale kwekuumirako omwebale kusubscribinga omwebale kulikinga omwebale kommentinga temujjangaoko omukama abankuumire nga bulijjo.